Lelo mumbozi ya feya mmere bugagga, tuze tukulage engeri gye balima ekirime kya sunflower, nga tukutute kamuli mu gombola y'emblambuti, abayo gye betanire ennyo okukirima. Wuno Geoffrey Waswa omutuze ku kyalo Kaweera, nga mulimi wa sunflower era ng'ategeezezza nti okulima sunflower tekyetaagisa ssente nnyingi ne bw'oba otandika, kasita oba n'ensigo ebirala kuba kuzannya n'akwagala. Sunflower kulira mu bbanga lya myezi esatu wabula okufuna ensigo z'esikyangu nga y'ensonga lwaki n'abamu balemererwa okumulima anti tebalina wa kuzijja naye bw'oba osobodde watunzi nnyo. Ennaku 12 gy'emyezi ena ofuna ensigo eza sunflower olw'okuba si nyangu ozifuna ddala mu amaduuka nga wano. Zino ensigo twazifuna mu omwoleso ogw'abalimi ejjinja. Akula bulungi nnyo ku ttaka ly'ekisenyi era nga ggwe alina ekisenyi ng'obadde tokikozesa oli ku bugagga bw'okuwozannyira. Naye asimbibwa mu nnyiriri ng'ebirime ebirala okugeza nga kasooli n'ebijanjaalo era ng'akolebwa oluvannyuma lw'emyezi ebiri. Ky'ekintu ekyangu okulima nti ojja mukola emirundi ebiri. Omulundi ogusooka ettaka kasita oba nga waliteekateeka bulungi omwezi ogusooka ogwo. Olukoola olw'okubiri ng'alimu emyezi ebiri, kale awo ng'omuleka paka ku makungula. Olina okulongoosa ekimuli kye mu kiseera w'atandikira okuleeta enjuki n'oggyako ebisusunku osobola okumubaza. Waswa agamba nti bw'aba ng'akyali muto abeera ayagala nnyo omusana nga y'ensonga lwaki akula atunudde mu njuba. Kw'olabira nti sunflower agenda akula atandika okwewunzika n'atunula wansi. Bw'oba otuuse okukungula osala musale ate tayanikibwa mu musana, ayanikibwa ku lubalaza lw'ennyumba nga wano waakalira n'alyoka agiwa mu bisusunku. Bw'omutuuse ewaka ng'omwanikamu okw'ennaku nga bbiri, kangambe emirundi ng'ebiri oba esatu ng'omukuba mala ng'omuteekamu oba mu kakutiya n'omuteekamu sitoowa. Akolebwamu ebintu eby'enjawulo nga sabbuuni, butto n'ebirala era ng'asobola n'okukola ng'ekyokunywera ku kyayi. Singa kyayi kisoboka nti tusobola omukolamu butto nga ffe tusobola omwekolera, buno obusigaddemu buno ne tubuwanga ente oba enkoko ne tukolamu emmere ng'eyo, kyandituyambye nti ofunamu emirundi ebiri, ofunamu buto n'ofunamu n'emmere y'enkoko. Waswa agamba nti sunflower alimibwa mutono era n'akubira gavumenti omulango okubawa ensigo n'obuuma obukamula butto basobole okumwaza n'ebikolebwamu byeyongere. Kibuuka Lumu yakusakidde eggulire lino Crab Cadet TV.